ngenda kusaba President Museveni kugatana abakungu mu government basobola kuba nti basonyiwa bonna abasobya mu biseera byo campaign basobola kuba nti babata wetwogerera mukyala wa Eddie Mutwe yazadde Bobi Wine yasobola kuba nti agenda kumulabako yazadde mwana ki yazalidde wa Eddie Mutwe aliko ki dino basobola kugenda mu koti babasonyiwa bati banna bakuba nti babasonyiwa ye opposition is there for real obaka wane tugenda kuba nti kutusako sawa zino olono soko obimanya kugambye otambula naffe tutambula nawe olono notambula naffe netukwagala olwokubanga otwesiga nobeera naffe mu mbeera yonna mpola mpola ogamba otya kanyabo akampuliriza wenna ngaoli eyo ogamba nti yesa jimso wenna okuba nti ntambula naye ebbanga lyo naba mikutumiddeko kabyebe webale kuba nti otambula nange webale kuba nti onjagala webale kuba nti onzikiririzaamu ennyo webale kuba nti bambi ogumira ennaku yange yonna nogamba nti yesa mu bulwadde obulamu ngenda kutambula ne jimso nga yantuusako amawulire mu Uganda oli wakabi nnyo buladi wange nkusamu ekitiibwa ogamba otya ye munnayuganda ali mu Uganda ne bwe lw'eggwanga mpola mpola nkutumiddeko omukwano munywanyi webale kuba nti ochapa yes mukama kunkumire waliwo batali banga bangamba bali bera Netherland nti banjagala nnyo bambi omukyalo oyo namwerabira abakyala bange abali e Saudi Arabia mwe namba tumidde bakyala bange abali e Qatar Norway Turkey London UK mbatumidde bambi mwebale kuba nti munjagala yagala muko ne mugamba nti tambula ne Rich Boy mpola mpola munzikirize nsobola okuba nti mbatuusako wano katono nnyo nga tetunabagenda mu maaso ziza bafuna yata dolima ne palaso balwita mpeke lwe lulimu ku nnyimba ezikyasinza okuba nti zinnyumira kyemmanyi nti ebinnyumira nawe tezisobola butakunyumira bambi mukwano ngenda kukusaba ogenda ononyeka akayimba ka palaso ne ziza bafuna bakayita empeke olwo nosooka olabe bannayuganda abakuba endongo yes akayimba ka tabu muganda wange genda okanonyeko palaso ziza bafuna mpeke genda okanonyeko ko ulo nsobola kuba ntutambula fenna mpola mpola nsikiriza awono nkujewo nsobola kuba nti kutuusako ebigenda mu maaso mu ggwanga olwo nosobola okumanya biki ebitambula mu lo ebyaddala osooka obimanye then bw'omala okubimanya then tukomewo n'ebirala nkwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya nedoboozi ba mutantambi jimusolo kiboya Maxudi junior webale kuba nti otambula nange webale kuba nti onzikiririzamu webale kuba nti onjagala webale kuba nti eva obeerawo wetwogerera mukyala mukulu musajja mukulu amanyikiddwa nga Edward Ssebuufu abasinga bamumanyi nga Eddie Mutwe yasobodde okuba nti afuna omwana omulala omwana ow'obulenzi mu mukyala we ali special mukyala we ensi yonna gwemanyi mpola mpola yadde nga Eddie Mutwe yasobodde okuba nti akwatibwa mu December omwaka oguwedde nga bava e Kalangala olwono ne batwalibwa mu kibuga e Masaka ku poliisi ne babajjayo ne batwala mu Army Barracks e Mbuya ne babajjayo ate ne batwala ne Machi ne bazaayo e Mbuya yagenda mu maaso n'okuba nti agalirwa government ya President Museveni nga bamulumiza okubaako n'emisango egyakola especially gy'okuba nti basaasanya obulwadde bwa COVID okugezaako okuba nti bali mu nsi y'olukwe n'okusangibwa n'emmundu oba n'amasasi n'ebyambalo bya poliisi oba n'amagye nga tebiri mu mateeka mpola mpola omwami ono ne Nobian Lee yagenda mu maaso n'okuba nti asibibwa mukyala wa Nobian Lee recently yakavaayo n'alayira ku ba Lord Counselor mpola mpola era nga twalaba mutowe amanyikiddwa nga Fefe Bosi nga mwerekera jjukirwa mukyala wa Nobian Lee muganda wa ye mukulu wa Fefe Bosi bamuyita Motoni yes ye muto wa Fefe Bosi now mukyala wa Eddie Ssebuufu Eddie Mutwe wetwogerera yazadde omwana ow'obulenzi era nga Bobi Wine yasobodde okuba nti agendayo okumulaba street yes Bobi Wine yasobodde okuba nti agenda n'alaba omwana wa Eddie Mutwe bwe yazadde ow'obulenzi era yatuvuddeyo natutegeeza nti omwana ono ow'obulenzi ali mu mbeera nnungi yavuddeyo n'agamba nti newankubadde nga Eddie Mutwe yagenda mu maaso n'okuba nti asibibwa pulezidenti yabamusibira mu bwayeba nga bw'abayita mbu gavumenti ya dictator pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yagenda mu maaso n'okusiba Eddie Mutwe eranga eyagala mulesa famire ye naye nene wewankubadde nga yogedde bwe biti Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti nedda yaddenga omukyala agenda mu maaso n'okuba nti ayita mu bulamu obw'enjawulo obuzibu ennyo nga bbawe etaliiwo yazadde n'okuzaala naye kyassanyu nti omukyala bambi musanyufu ddala nti ali so strong agamba nti time erituuka obaoliawo Museveni n'avaako bbawe n'afuna emirembe Bobi Wine avuddeyo n'asuubiza okuyimirira ne famire ya
edi mtuwe ebanga lio na eranga yeomu kubantu abasoso kubera mudua lio mpola mpola atuku agaliza binu njibierere mboba msajia mkula manikindu wanga edi mtuwe ne familia yo tu sabaga government sabro kubanti kusumururono sabro kubanti nawe weya galako ne familia yo ngaba labwe bakola mkusa mnye chitiba muna Uganda respect is still katukomeo mpola mpola big up on yourself there.